oli mulabi mulungi wa Delta TV tukole programu yo enganzi eya golokoka ola kunyongera mu bajukiza ntirwa kusatu enaku z'omwezi ziri abiri munya omwezi gwa kubiri omwaka 12 abiri mugumu onaku la kusatu kusinza ku time table yo joli nao etugamanti inakuba na mugenyi owenjawulo oba profile mugoloka tukole oba olugendo lw'omugenyi mugolokoka tukole mutegedde bulungi kakati ye profile eyo onako lwalero banja de bamanja nti olchazza abantu banji abamanya naye tuchya kubanjayo oyine banji lyaffe konze banja ki nti twetaaga omukulu twetaaga senga twetaaga jajja yeye byonna konze yani oyo nti senga kulannama konze kankule kisoboka kyonna mufuba okuba nti mubatuusaako era kyenyinza okukakasa olunaku olwaleero nti ndi naye mu studios za Delta TV era mukaseera kano gwe tugenda okuprofilinga oba gwe tugenda okutambula naye mu lwaleero mu kanyumiro kaffe ak'olugendo lw'omugenyi mugoloka tukole agenda tunyumiza ebyafaayo byonna okuva ewaka okuva ewa tatwe ne mama we gye bamuzaala kyalo kyawa ebyenfuna bye yabya biyimidde bitya okutuuka olwaleero ye nga ye ngaali independent oba ng'alina amaka agage nga yava mu buvunaanyizibwa mu mikono gy'abazadde be sijja kulandagange yakasibira embaali nti wekalifa ndisanga omukalo kanzikirize senga ababuzeko mpulyesanyi senga naye nti kanzuke nkwebuulizeeko kyetunyawo abali ba Delta TV baagala okwongera okakasa nti senga kulannama gwe tuli naye olwaleero babuzeeko abalabi ba Delta TV nesiimye okubasisinkana mwebale tulaba mwebale twagala mwebale kunjagala nibakyaza abagenyi bangi nemisigala nga mubanja nti ate senga waffe senga w'eggwanga nze President General w'abasawo b'ekinansi mu ggwanga agata ebibiina mpitibwa senga kulannama aligaweesa ndi mukyala mufumbo ow'empeta akalidde era anyumirwa obufumbo era abaana abawala mwenna gye muli n'abakyala abatali bafumbo mwetanire nnyo obufumbo obufumbo kya bbeeyi obufumbo kirungi nange gwe mulaba nali simanyi nti obufumbo bulimu ekyama bw'ekiti naye ndowooza mundaba n'embeera yakyo nze mukyala Jumba Lubowa aligaweesa oyo nno esenga kulannama oba mukyala Jumba Lubowa aligaweesa kakati asenga olunaku olwaleero mu kanyumiro kaffe akatwogera olwaleero tuba twogera ebigenda mu maaso mu ggwanga naye okusinza ku time table gye nakola n'abalabi baffe abalungi twasalawo nti olwokusatu tukole akanyumiro akayitibwa olugendo lw'omugenyi mu golokoka oba profile ne tuleeta omuntu ow'erinnya nga ggwe bannayuganda gwe bawulira nti bw'ogamba singa kulannama teri atamumanyi atamulabangako yali awulidde ku linnya eryo eyali amulabyeko era kaakati kaseera ddemu amweyongeze kaakati olwaleero twagala ku profilinga ggwe oba olugendo lwo okutuuka olwaleero wano w'oli okutuuka ku Delta TV olwaleero byetwagala senga kulannama yaani era amannya ga matuufu yeggwani abalabi bye balinza okulaba onaokuwulira amannya gange amatuufu agantumibwa mmange ne kitange natuumibwa erinnya ery'ekika nga neddira nte n'abakooza Kezia Kezia eryo lyali linnya lya senga wange naye nga lya ddiini era senga wange ye yali Kezia kulannama senga wange yali mukyala muzaalisa abaana ab'ekinnansi manye ebiseera byedda abantu abasinga bazaaliranga mu byalo malwaliro ago gaali nga matono era buli kinvinvi gw'olaba ku kyalo okwaffe Mutungo Kigo oba Mutungo Kajjansi abasinga bayita mu mikono gya senga wange twalinako abazaalisa babiri omugenzi Fatuma n'omugenzi Kulannama senga wange ennaku zino babayita bamulerwa
atenga yali musawo owekinnansi ayamba abantu mu buli kika mu buli ngeri yonna. Family giwazaalibwamu ya mama yakuzala ne yali musawo wa kinnansi. Mama wange teyali mukyala musawo wa kinnansi. Yali mulerwa. Senga wange yali mulerwa. Era yali mukyala wa byewunyo nga bw'olemererwa okuzaala nga akulongoosa n'olumuli n'akutunga n'obuso. Olumuli luno olukalidde tuliyita nkalira ffe abasawo olukalidde wa omukisaka nga lwakozesa okulongoosa omukyala n'akulongoosa oba bw'oba ng'oli mufunda n'akusala n'akutunga n'obuso bwaffe ow'ekinnansi. Obuso buno butunga emikeeka obuso n'emikeeka era senga wange yali mukyala wa byewunyo nnyo. Okay. Yali senga wange, tata wange yayitibwanga Morris Kakooza, era agalamidde ku mutalo gwe Kigo, Mutungo, Kitiko, Kajjansi. Yali musajja mu Kristu, yali musajja mu Katuliki. Okay. Ne mama wange, kitange yali saba Kristu mulamba. Mama wange naye yali mukyala mu Katuliki. Nakati ye akyaliwo, kitange yawummula. Mama wange yewali enkuyege zikyamukubira enduulu era ndowooza abasinga baamulabyeko nabadde mukolera birthday ye ey'emyaka 82. Ewaawo. Okay. Oyo nno ye kali nkuyite nabakoosa nkuyitani kulannama. Kulannama. Singa kulannama. Kaakati olwaleero tumaze okutegeera gye wazaalibwa taata tumutegedde ne maama. Kaakati ali awo ali mu kutwaba mu pulogulaamu eno yagoloka tukole. Ayagala okumanya ebyenfuna awake wammwe byali biyimiridde bitya oba nakati bikyayimiridde bitya byali bitya wakuzibwa otya mu mbeera emaka gaali ga ssente bwali bwavu bakola batya abazadde okusobola okukuza okutuukana. Amaka gaffe tegaali ga ssente. Amaka gaffe twandigayise gaali mu mbeera ya bwavu naye nakulira mu maka amakozi. Naye nga tetuli bagagga. Ewaffe kitange yali musajja mulimi ne maama wange naye yali mukyala mulimi. Taata wange yalina omudaala e Nakasero mu katale. Taata wange be basajja abagulawo akatale k'e Nakasero. Naye ekyenjawulo ku taata wange ku mbeerero kati taata wange ye yalimanga ebyo ebibala ate byeyaleetanga mu katale. Nze nakula eka mmanyi nti obulimi ye ansa. Nakula ffe tuli ku nnyanja yennyini gy'owulira ye Nakabugo oba ku Serena y'Ekigo. Awo Serena y'Ekigo weetudde ery'ettaka lyonna lyali lya taata wange. Era taata wange ye yaguzaawo omugenzi Edward Nsubuga. Edward Nsubuga yali Munnakenya ye yavaako okuguza aba Serena kati Serena eriwo gye bayita Serena Kigo. Kati wano taata bwe yali alima yali limira ku ttaka eryo oba yali alina gyapangisa nedda twayina ettaka ddene kwalimira kyeva olaba na kati nkuze nenyumiririza mu kulima ffe tukuze tuli balimi. Ffe buli mwana eyakulanga mukuza myaka 5 nga bakuwa akakumbiko nga kampi bwe kati. Nze nagenda okuweza emyaka 7 nze gwe mulaba nga neetikka ekibbo ky'ejjobyo tuyina gwe twayitanga bye twayitanga ebiseerera tuyina bye twayitanga saaga nakati oyo lwakuba ebyedda tebyafuuyirwanga. Naye nga twayinanga ebibala nga tubirima ku nnyanja eyo wansi ku binsambwe nga binyirira okufa era nga neetikka ekibbo ne mama wange ne yeetikka ekibbo ne tubitwala mu katale ne tubitunda. Olumu twalinnyanga bbaasi ne tubireeta mu katale k'owino nga tusanga batulinzi nga tuba n'ebibala ebirungi ennyo naye ffe tetwayinanga nti guno mudaala. Ate taata wange ye yayina omudaala e Nakasero naye mama wange yatundiranga mu owino nga lwanajja nga nze muwerekera nze nakulandika na kajagujagu. Era nze maama wange yakeranga n'ansalira nga tusala bino ebiri fresi n'angamba gwe weetikka oyite mu kawaali otwalire abalugwala
fera tu wakula tu manyi nti ebi balabi no jovyo nakati vichi nti vya abalugwala wali nga wachibale chimua wabalugwala wanyuira nga neti kechibo mama angena agenda munimiro nenzi jana inga nsanga ba nenzi erango sanga bali yao ngomoba ya buzada mune kano kana kale se mjovyo wano ejovyo balita mjovyo elaba afu mbange jovyo elio ngali bali saka unga kawa kamu ugo ngelabu enu wawo edi kawa nevi sere nangababi gata wamu elabu enaluanga yunga umanyaba alo vanza nyeza nyemu mkubo ngabayo mba tuja kurope wa mama o olese mvaiza fereti olese mvaiza fereti Bwacho zoza nyamukubo tujja kukuba ngabantisa manyi bali ngabantu bakulu nenga ne gubatisa mujagujagu na ye nalinga mweto waze nzera nebaza mamange yatukuliza mumpisa ngate nunji era bwe namalanga okutunda nga nkwata sente zange nga nzizinga mu kipapula nga nteeka mu kibonga neti kanga nzira yo ewaka bwe natukanga ewaka nayitanga manju nga tuina akakondo moita kali nga kasumali akagala olujiwe manju no nga tukwataka mbe no kakona kona ne kegula kati we kegula nga ne ntwala mu kisenge kyange ne mama ne ntereka ne ngenda ne chibo lwachi twaitanga maso olwa maso warugaza nga kufuru kati ngene manju eri akakodyo kafuje tugulira abantu je batamanyi kati nga ngenda na sanga mama wange munimiro kunyanja kunyeni kwetwali miranga mama wange nga ngamba kakati gwe yampitanga nezia na yenga alinga kezia nga ngamba nezia gwe tolima kwate dobo gendo funeva oge gwe tolima okwate dobo ogere munyanja ofunemva ofunemva mwezi mtu alira baligwala mwe mwaitinga te muzilia mwe mwaitanga baligwala atedde byenyanja byafanga nnyo banangere nsechose kati nagenda nga mukokowe walinga we kokowe nga dene na kati weriri waka ya kunyanja nga waliwe kisikirize kinene nga kulike kiinja kye yalirira bulungi bwe kiti nga ntulo oko tubera ne bisi bya fe ngo kwate ekisi noteka ku dobo noloba ekisi kye kisenga ekisi enaku zino batwandi kiyise nsiringanyo naye era kisigala kiyitibwa kisi naye bwe nkugamba nsiringanyo kitegeera kubanga enkuba bwetonya ensiringanyo evaayo netambula bweti kye kyefaananyiriza ekisi naye ekisi tukijja mutosi eri erisemberedde ennyanja oba ebidibadiba kati ekisi ekimwateekanga ku ddobo kuli n'ogenda ku nnyanja n'oluba naye nga buli lwoteekayo eddobo ovaayo na kyennyanja buli luteka yedde boboti nguvayo na chinyanja ololi miyaka emeka olo nali mu miyaka mwenda singa nga tute je miyaka mwenda jabiranga jya kusomero muganda wange sebo fe ensoma ya fe kitufu nasomako naye nasoma na kwa mchaku sana P3 enze sagala kulimba bantu P3 yes P3 emirimu jiwa kola nga jeja kulemesa ogenda kusomero kubanga wabelanga mukulima watete olime gene ovube byennyanja n'obwongo bwange tebwali nga bulungi nnyo ate mbutufu okusoma kuno saakwagala okusoma kuno nkwagadde bukulu kubanga kati naddayo ndi mukusoma Wali mukusoma ndi mukusoma kuba nina ebiruubirirwa byange ndinda ko today wali eri emyaka mwenda tuli kusomera mwana ateekeddwa okubanga ali kusomera emyaka mwenda naye emyaka mwenda singa kulanira mawo banna bakoza yali ngaali mu kusivuba byennyanja kwetikka jo byokulitwala mu katale k'owino okuguza abalugwala era sentence ze nakolanga ate ze zatwalanga bakulu bange kusomera ate nga era olwaleero bw'oyita ku kyalo ekyaffe babuuza bakulu bange ne bababuuza mukulu wa mwali atya kulannama olw'okuba nti nze nava buto nga ndi mujagujagu okusoma okwo tekwankuba nze nayagalanga nnyo bizinensi zino nayagalanga nnyo okukwata ku ssente era mama wange yankuba emigo mingi nnyo n'omwana tayagala kusoma tayagala kukola ki nze nga ninga mwana mulenzi olw'eggulo twagenda ng'okulima mu nnimiro bwe twavanga okulima kati nga tukola kye bayita okututuuba amazzi okututuuba amazzi kyeki okututuuba amazzi kwekugenda mu mazzi g'otasobola nga mawanvu gakukoma muno nayambalanga akapale kange kaalinga ka pinki
nga kaina wanechisa uchiriko ka handwe kati nga kwensiwa bwenti omuguwa ne ntutu amazi kati bo tutu amazi ebingegezo olo baziba neneko okusinga kuzino zolobere no kulwazi era kati nga buli jenkwata nga ntunga kuli olusengeri je nali muto ngezimu zintoloka kone nkaba kyenjanje kyange kinene nga kinemerede ne kiduka nsenga nga engege ekinyaje kyokutte okitunga ku mpale yeno ku mpale kwote ko sibaka gwa nensiba akaguba nesibisigala bizanya bwe biti none onye kirala nibo biba bingi jote bisobola kumenya kubanga biba bizanya biba bichali bilamu oli oli myaka meka olwo ndi mumwenda wo 10 oli muvubi omukubuka muvubi ndi muvubi ndi mulimi ata wabulane mama wange ku myaka ne mugamba mama kine kitoke bo tunachisala kendagala zinendagala ngeri jisikali green tuzireke lisobola kuvayo ngazili nebi wagu bingi ekiwa kitegeero otya kubeje kine nakati omuntu ali awenze kwata kitegeera tachimanya omuntu bwokulira mu kintu ngato kyagala okimanya ekitoke ekyo bwokisala kendagala kireeta ekitoke kisokusinziira endagala zokirekedde ku muwendo gw'endagala gokirekedde yes kati bwekijja bwe kisituka eno wansinga kinene ne kijjanga kijimunga kinene n'otandika ogamba nsalira kitooke ogenda okulaba wansi kisigadde kinene ng'eno kisongola n'omulimi akimanya ali awali mukulu aha kati bwe kituuka okussa kissa akatooke nga katono nnyo so bw'okirekera endagala ne kijja kye bayita mwana mugimu ne kijja kigenda okussa enkota ng'enkota eyo nene kati ku myaka 9-10 owabula maama wo nti tukutime bwe ti wali waliwo ssente era bwe nasanga ngo babaganda bange nga basalide ne mbagamba mama gwe tolaba ba mama mali nina mukulu wayo amuyita mama mali yazaala muto by then twamuyitanga mama mali ne mugatolanga basalide bubye kitoke bakimazeeko endagala ebyo byanjagaza nnyo mama wange era nagamba mu baana benzadde ono nezi yajja kuba kyanjawo era mu butuufu kye yayogera kyali kituufu nze nakula ndi mwana mujagujagu nengula amaato ku myaka emito nze navuga nga akaato bakayitanga kamyufu nensomoka nengenda ku paradise okujjako nalinjiza omuzoomubi olw'okubanga naloba ebyennyanja bino nentundako nga nfunye ebinene kati nali ntandise okuyiga okunywa omwenge ku myaka emeka egyo emito 9-10-11 awo kaakati nga bwemba ngenda ku paradise nteekamu eccupa ya bia mu lyato naye bankuba emiggo ani maama wange mukulu wange gwenzirako omulenzi taata wange bansibira emikono emabega ne bansiba amagulu ne banteeka mu kasenge ne banjiwako amazzi ne bankuba maama nagamba muteekeko n'omunnyo bannange kakibooko nga bakutaddeko omunnyo ku kabina kakibooko ako kaluma okufa anti wali olaluse nali ndaluse naye okuva olwo nenva ku kye bayita omwenge nakati nkuza eno mu bukulu nkaddiye sikomba ku mwenge wakukyawa era mbeebaza abampabula abakyali abalamu kubanga omukitange ye yafa era ngenza okukiraba ng'omwenge si mulungi abagunywa obulungi si kibi kubanga guleeta omusolo mu ggwanga naye abagunywa obubi omwenge si mulungi neebaza bakadde bange abampabula nensobola okubanga nva ku mwenge banne goloka tukole ekyagenda mu maaso ndoza tikusoke tumulemuko katono nnyo naye obudde ndoza tukyabwinako obwa buleeka eddakiika nga 3 senga yes, wali oli tudeko walere mabega koko katono nnyo taata yafuna obuvumu n'akuleka wetikke dodo n'ejjogo bitwali mu wino n'atabaako magezi gakuwaga enjawulo nti lwaki keziya oba neziya togenda ku ssomero ekyo bakyagala nnyo nembalemesa kituufu saali musiru nnyo naye bwe nali nkola ekigezo kya P3 nafubanga ne wemmanyi nteekawo zero era nasiba ekkira mu P3 nasiba ekkira ekyo sisobola kukirimba ggwanga mu P3 nasiba ekkira maama wange n'agamba nti okoze otya gw'osibye ekkira omwana wange omugezi ate eby'omusomero bigaanye
amagezi gali mukono nyasi ndiwo ne nyingirira omulimo ogutali mwangu gisobola nakwogera ko ku TV ne nziruka ne ngende guru no no du no vewaka ne ngende guru ku myaka emeka myaka 12 ate eliyato amato gasigalawo nga muto wanga nzirako bamita kave nga yaga controli singa nga tonda duka genda guru sere wazijawe zagula amato ago nakugambye natunda ngejjobyo nga mama wanga mpa ko nti nze nava butonga manche bayita sento kukekereza nga mama wanga mpa ko kunsanyusa nkugambye nalubanga ebyennyanja nentereka ate nalimanga lumonde mama nga akugamba nti kati eche kisambu kicho kati nga weri mira lumonde oyo nga amukulekera nga akugamba tunda ojja kwegulira mwengo yenengato kunako enkuru ku myaka ejo fetwa kula tulima fetwa kulira mu kyalo awola bakajja sikibadde kyalo nze sina kyalo kirala kyonna ekyalo kya fekekekekigo tukulidde mu kyalo era nze neewunya okuyita buli wamunga wajjudde ebizimbe era neewunya ewaffe wakulaakulanye watya nenja neewunya abantu abagamba nti omulembe gwa Museveni gwaleeta obwavu ekyo si kituufu guno omulembe ensi ekuzennyo. Okay, goloka tukole ekyagenda maaso naye tugenda soka tumulemu katono nnyo naye nga titunaba kumulamuko senga tuba tukomyewo yes, ogenda soko otanye oba oyongera okunyonyola wali nga okyali waka tunaba kudduka genda guru oli ku lyato wali otandise okuvuba ebyennyanja tumanye emize gy'ennyanja nadala ku saidi y'abaagala naawo emize gyo giba mingi nnyo wasurviving otya abono mala okunyonyolawo oluvannyuma tujja kuba atutwala ku lugendo lwe olwatuuka omuntu olosa n'ava waka mu maka g'abazadde be ate n'agenda eggulu yali agenze ekkola yokyo era nsonga kyezaamuddusa mu maka g'abazadde be goloka tukole ekyagenda mu maaso ndi nesenga kulanama oba kezia nani nasazi nabakoza gonna gandi ndi mukyale yeddirenti ne muzukulu wa Katongole Emulema Mbudu hatani aganye kati soka tukomeo katonyo tovaawo goloka tukole ekyagenda mu maaso.